essaawa eno we njogerera ddukadduka yali mu Kampala era nga kye nsobola okugamba nti ba MOPs bakwatiddwa Deputy Lord Mayor wamu wabaddewo University Students nabo abakwatiddwa. Nkwaniriza muganda wange oli ku NCK TV nkugamba kimu nti wabanga tona subscribinga kekadde obirengo subscribinga a ringinga that notification bell, sharinga, likinga, sako nokubanga uleka comment yo. Binji nyo byengendo okubanga nkutusako nako lwalero na ye nja kusoka mbenga nkutwalira ddala tulabe kiki ekiri mu Kampala essaawa ya kakati. Biki ebigenda mu maaso, polisi, majje, UPDF, bonna bonna ASP, babayita batya? Bana abakuuma omukulembeze w'eggwanga, SFC. Bonna ndowooza babayiye kubanga bakola omulimu gwe gumu. Naye weebuuza abantu bameka nno be batunka nabo si be bangi abali awo. Kiki kibaddewo? Mu kusookera ddala twalabyeko University Students bo nga bamachinga babadde bagenda mbu batuwala nabo petition ku Chinese Embassy mbu bano bikwatagana ku bya oiro. Era mbo nga waliwo obutali bumativu babadde bagenda okubanga beemulugunya naye owange oba baabitegeddeko dda abasirikale ho bakuyoledde bano babatutte nga tebalinnya kankulageko. We shall not give up. Tubadde tukyali awo tukyali kuba student nga babayoddeyodde baba tute tebalinnya naye nga bawoza kimu tuliko exercising rights zaffe mutuleke tujja kukkiriza kubanga mutu intimidating nezireeta FDC Katunga faction. Jukira FDC oba Forum for Democratic Change bano be dividinga emirundi ebiri. Waliwo abali enajjana nkumbi ekitebe kikulu echa FDC chinonga che chukulira Amuriat mwemuli neba honalibu nandala mafabi twala tugende banabe Katunga mwemuli Dr. Kanuchiza Besigye Elias Lukwago nabalala abagwa mukubo abakirizaganya ne Dr. Kanuchiza Besigye abagana okukwatagana obo kukirizaganya nebigenda mu maso eriye najjana nkumbi bano nabo bavuddeyo abe Katunga babadde bekalakasa era nga nabo babadde batuwala petition ku Kenyan Embassy bo bagamba nti tebakkirizaganya n'okutulugunyizibwa okwabana FDC abakwatibwa mu ggwanga lye Kenya mbo bayisibwa bubi nnyo
checho chebabade bageza ako kubanga batu wala ekiwandiiko naye nkugambye babadde tebanatuuka wa nga baba yode baba tutete balinya mwe muri ba deputy lord mayor Doreen Nyanjura mwe muri ba honalebo ani DC Kira County honalebo Semujunganda banji baba yode baba no Father amanyiduwa nga Dominic Alego esawe no wetogerera atemeza mabega we mitayimbwa kiche kyabaddewo munnange nange binsobedde era nebuza kitufu kiki ekyabaddewo ekimanyi nti Mukama Katonda yeka yamanye kitufu byonna bye tuwulira ndowooza naffe byatulemye okutegeera kigambibwa nti Reverend Father oyo gw'olaba mu kifaananyi kyentaddekawo mbu bamuwola obukadde bw'ensimbi 11 era omusaayi muto oba omuvuka amuwola jojo esaawa eno omugenzi ayitibwa John Bosco Ekongo
ngabadde mukozi wa URA, Uganda Revenue Authority. Bano n'abavunaanyizibwa mu ggwanga okukungaanya emisolo ku bintu ebiyingira eggwanga oba n'ebifuluma. Abadde okyali muvubuka muto naye nga w'omanya ekitongole ekyo mubaamu ssente era abaana ababeera awo simanyi clearing forwarding akasente weekali bafune ssente ddala. Era abantu abasinga okuba nga balina ssente waneno mu ggwanga Uganda beba abaana bakola mu URA. Tombuuze ssente zaabwe bazifuna batya? Abaana abo balina ebidiiru, bakutula eddiiru buli lukya. Era ffenna tukimanyi nti omuntu akola mu URA akasente kabaawo. Kakati omulenzi ono agenda mbu awola father ssente. Kati mbu omulenzi ono abadde abanja father ssente ze nga w'omanya omuntu era wonna w'owola omuntu ekiseera kituuka point A oba point X ng'oyagala ssente zo. Ate era w'oba owoza omuntu we wabaawo akugamba nti ssente zo njazikuwa eperiodi eno n'eno. Kakati munnange obudde butuuka omuvuka abanja ssente mbu father nga kamutema tusisinkane entebe nkuwe ssente zo. Ye akyentegeddeko nti oba omuvuka abadde oba mbu oba ye naye abadde abeera mutebe municipality ne father tombuuza saagala kwogera kigo mwabadde akolera. Munnange mbu omuvuka ng'abiteeka mu egere ate ogenda wa father okunoona akasente ko tobeera na kutya kwonna kwonna. Mbu agempulira gali mu nkuubo. Mbu omwana mulenzi John Bosco olwatuuse wa father, lwaki father tamwekyusiza? Mbonaamufumita ebifo ebisosori ebyamutiddewo. Era essaawa eno wetwogerera father atemeza mabega w'emitayimbwa. Ekyewuunyisa batugambye bamukwatidde tororo. Ekibuuzo kiri nti father ye yafumisa omulenzi ono oba yamuseetinze? Kituufu father kiinamu omukono oba nedda? Si byangu byakutegeera. Era essaawa eno we njogerera omubiri gw'omugenzi bali kubanga wali bagusabira, bali mugusabira wali ku St. Joseph kye ntegeddeko bwentyo. Kitalo nnyo era kitalo ddala. Tusaba Mukama Katonda agumye ab'enganda n'emikwano ne famire ye n'okuba nga tusabira omugenzi. Mukama muwe ekiwumula ekirungi era amusonyiwe byonna ebyamusobako. Naye ekibuuzo kiri nti kituufu father ye yasse John Bosco? Father yamusasudde ssente ng'alina abamulondoola oba betulemye okutegeera? Naye eyo nga poliisi ekakasizza nti father yakwatiddwa ayambeko okubanga investigating kubanga ye yasembyeyo kuba n'omugenzi. Kyettamanyi oba kituufu ye yabadde naye story nekyali developing story tenategeera ekituufu kyekiriwa. John Bosco bamusanze gye yabadde ne father? John Bosco bamusenga avudde wa father? Byonna biwanvu. Ndabyeko abo abaana bangi comments nga nnyingi nga bagamba mbu kale father talina vunaanyizibwa mu butuufu essente aba yeewala zaaki. Bafaatha bano kambatangaazeemuko. Bafaatha bano babeera ne zironzi mu mabanka. Bafaatha bano boolaba bano babeera ne zironzi mu money lenders. Babeera n'ebintu bingi bye balwaninga weewaawo si bazadde. Ndabyeko abamu nga bagamba nti ababeera n'abaana ebbali bambi abaana bano bwe babeera nabo katugambe si bwe babafosinga obudde obusinga kwewola ssente. Bafaatha bano ku maparishi gye babeerako ne programs eziri developmental, babeerako kolusi n'abaana bye basomesa, babeerawo n'ebintu ebibafosinga okubanga olusi mirimu gya church nga kibafosinga okubanga beewola ssente zino. Naye abasinga era bazizzaayo. Oba ono father yezze yazeewola ng'alina personal issues oba personal problems saawo simanyi.
naye tukyebuuza kituufu Father ye yasse oba nedda. Ebibuuzo bingi naye ansa ntono, naye amazima gali nti John Bosco ye mufu. Ye John Bosco yattiddwa ate mu bukambwe obw'ekitalo. Naye story etanategerekeka bulungi, omubiri gwa John Bosco bagusanzeewa. Awo gye bagambye kusinkana ne Father. Father yamusetinze busetinze n'aba nga amugamba tusinkane mu kifo kino n'atajja. Neyejjukira nti sometimes ye John Bosco ayina gwe yabadde abuuliddeko nga wagenda ewa Father kukima ssente ze. Ndowooza wayinza okuba nga we wava obuzibu, ng'alina gwe yabuuliddeko nga wagenda okukima ssente ze obukadde 11. Maybe obaoliya Father n'atatuuka mangu, nga waliwo abamugweredde oba ye yamusetinze. Ebibuuzo bikyali bingi, naye ekirungi kiri nti Father ye akwatiddwa era essaawa eno we twogerera atemeza mabega w'emitayimbwa. Tulina okuba nga tugoberera ensonga eno tulabe ebiwedde bitya, ye abange Father ye abyogerako atya, akkiriza oba nedda. Kati waabanga kituufu Father yakikoze, kati obwo tuddukire waani? Bano banaddiini tubamanyi nti baliwo okulyowa mitima gy'abantu. Kati waabanga ye yakikoze, aho omuntu agoyingewa? Ebibuuzo bisigala bingi, naye nga ansa ntini. Mawulire si malungi n'akamu. At times waliwo ebintu bye tuwulira n'olowooza nti oba mbiraba nti bulijjo ndaba firimu. Ebintu ebimu bino bulijjo tubiraba mu mafirimu. Ate nno oluusi tulaba firimu omuntu ng'olaba bulabi n'otamanya nti mulimu ekyokuyiga kinene. Abaffe kiki ekyatuuse ku Father? Abaffe oba waliwo ekirala kyetubadde kyetutamanyi ekyaviiriddeko kino? Ebintu bino mulimu ebintu bingi, naddala ensangi zino. Munsonyiwe okukyogera, ensangi zino ebintu bingi ebitateredde, ebitatambula bulungi. Ensangi zino ebintu bingi ebitatambula bulungi ebyokwekengera, naddala mbanaddiini baffe bano baba pinpointingako kubanga mu nsonga y'ebisiyaga. Mu nsonyi we sigambye Father abadde ali ebisiyaga, sigambye bwentyo, naye waliwo okwekengera okunene nnyo. Olabye ennaku zino abaana waliwo sorry gye nalabye omuvuka ng'agamba nti nze ssaawa eno tosobola kunteeka mu kitanda kimu n'ensula n'omulenzi munnange, nti ne we mba nfa, nti kubanga banfosinga ne bansodomizinga nga nkyala, ate anko wange yennyini nti nga bantwalayo kuwumulirayo nga womanyi nti anko ng'amala nakola ki, nanteeka eri ebbali nga sobola kwogera nti no. So kuva n'olunaku olwaleero nti nze saasosiyeetinga na balenzi tunyumya, naye sisobola kwebaka na mulenzi mu kitanda kyekimu oba mu kisenge kyekimu. Muvuka mukulu essaawa we nali mu myaka nga 28 story. So maybe waliwo ekirala more than money, aho nno biwanvu tebitegerekeka. Naye kyonna kyekiri Father baamukutte era ye omugenzi bambi ali mu kusabirwa, omwoyo gwe guli mu kubali gusabirwa. Waliwo incident eyaliwo waneno mu ggwanga Uganda mwena mwagiwulira, era yali mu Reverend Father oba yali Reverend Father oba brother. Awo wano kutendeka matendekero gaffe wano mujjukira omuyizi eyatematema Father oba yali Reverend Father oba yali brother n'amuteeka mu kaveera. Omuvuka oyo bwe baamubuuza afterwards nga bamukutte, yagamba nti nze kuva lwabadde ansasulira school fees nga nkyalina mu secondary yali ansodomizinga. So tetumanye ekituufu kyekiriwo, bannanga amusole temunkwoti nga bubinze sigambye Father nti ali ebisiyaga. Story just ngezaako kurelatinga kiki ekyabaddewo. Tomanya ninga biwanvu essaawa eno Mukama Katonda yamanye ekituufu. Mukama Katonda yamanye ekituufu kubanga ba Father bano be mulaba babeera ne gundi zaabwe ze bajja mu ssente
kiki ekyatuuseewo. Sisuubira nti yalemereddwa kusasula ate asalewo agambe nti afumite omwana ono ekiso oba omuvuka ono ekiso ekyamutiddewo. Bannange biwanvu, temunkooti nga bubi, nze sigambyeko nti Father bintu bya bisiyaga, nimbadde jasindireti nga neebuuza bwebuuza kiki ekyabaddewo. Naye nga byebyo baganda baffe, weeyongera okubanga weekuumidde ku NCKTV, teweerabira kubanga osubscribinga, ringing that notification bell, sharing, liking, sako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde buterevu tukyagenda nabyo era tukyakubanga tubikuwasigala naffe tovaawo.